baganda bange abasiraamu muyunge eŋŋanda, muve ku mbiranye n'abantu b'eŋŋanda zammwe, muyunge eŋŋanda. Oli n'avuma muganda ye n'amuwolongola bw'ati, n'amulangira obukopi n'obunaku. Muganda we, gwe kyoli ekyo omanyi nti lwaki okiri. Gwe Allah yakusukkulumya ku banno oyambe abo b'ojerega b'ovuma. Kakati nabbi amugamba, yamulamira n'amugamba nti yunga Oluganda, wa in adbarat, newe bakwekubako emabega. Sigala ng'obayunga. Kye bayita okuyunga, oyunga oyo gw'olaba, gwe weekubako nga tayagala. Oyo gwe bagamba okuyunga, gw'olaba avaamu ebigambo ebikyafu. Gondoga, gundi azimbye kalina, tukyaddayo kukyala ewuwe, anaatusuza. Oyo gwoba oyunga, oyo yennyini oyo. Oyo agamba nti omuloga oyo. Gendera ddala ewuwe, mukyalire, mugenzize kukulaba. Oli muganda wange, Allah kyatulagira. Oyo yennyini. Musajja oyo baba mukambwe ne womutolera salaamu taddamu. Genda gitoole. Gwe buli ogenda toola. Yagaane gwe toola. Nerega ganda muvaako. Omuvaako wasigala kuki?